Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banda yega chitalo nyo makono mkano jange mbanda. Chitalo nyo Uganda, chitalo nyo chamu wami Kato. Bade sambuli zemba huli ya kantu katono. Akukubanga tumoni nga Muganda wafi. Mwami Kato, Lubwama. Akato Lubwama nzawadi mkwano gwange, nga meta wange, nga chitange, nga mzei wange. Enyimba ze nyimba, nadali ze za nyambo kusomo kama wanga, bantu wanji tibaso kazitegera. Na ye Mwami Kato ya zitegera, era na mpita na namba Eddy genda maso. Era babadde balaba ku video bwe ngeri janjogera ko mu ngeri eyo annyonnyola bulungi kyenkola na lwaki nkikola na lwaki tusiza we tusiza abadde akimanyi era ng'agezaako okungayinika njagala ntwala akakisa kano okusiima buli omu ali wano n'abo abagenda okujja obuzi okulaba nti tukungawagira wamu nsiima nnyo Mukama ku lw'obulamu lwa buli muntu ali wano. Era nsaba Mukama atukwatireko buli ali wano abeere mirembe tusobole okuba nga tuwerekera Muganda waffe n'okumukuumako mu bitiibwa. Ekyo kisiimira nnyo Mukama n'okugimusaba atukuume tusobole obutafuna buzibu ate bwe tutera okuwulira mu bantu aba bagenda okuwerekerako abantu kubanga ne tulina gye tulina okumutwala nga tumuwerekera. Naye essaawa eno nga sinaba babuulira kapakeji kennyini ery'okuva mikwano gyange abayimbi benkulembere saawe nina obusungu bwe njagala okukakanya eri Muganda wange abadde wano. Munnange taata wange tonyiiga lwansonga ensi eno gy'olaba tuyina ebintu bibiri. Tuyina ebintu bimeka? Tuyina ebintu bibiri. Tulina sitaani ate tulina ne Katonda, si bwe kiri? Katonda alimu mirembe ate ennaku eri mu kunyiigwa. Mumpulirizaako baganda bange, tulina ebintu bimeka? Katonda ali mu ssanyu, sitaani ali mu nnaku. Omuntu yenna ng'olina olutalo lw'olwana, making sure nti oyogeza olulimi olukakkamu Katonda lw'ategeera okukunga abantu bakwegatteko mulwanire wamu. Naye bw'oyogeza obusungu njabakola kino njabakola kiri abantu obo bagoba buki? Bugobi. Kano tuli bayimbi tetuli bapolitician. Naye bw'oba olina message oyagala okutugamba nti bannaye waliwo kino kyandibadde kirungi n'otuleka ne twegatta wamu n'ojja n'okwata akazindaalo n'oyogera naffe omulundi gutya? Naye bw'onatutiisatiisa obutiisatiisa oba otugobera wala tosobola kutugaana kwegatta kubanga mu bwegasi mwe muli amaanyi. Ebyo nno bigambo bya Katonda okuviira ddala mu Bible ne mu Quran. Bwabanga waliwo federation ey'abomupiira nga waliwo eyaba netball nga waliwo eyab'ebikonde fe abayimbi lwaki oba otugaana okwegatta tuba twakola ki? Fe tuli bakwano bo tuli banno oba oyina kyoyagala okitugamba kitugambe mu buki ne naffe leka omulimo gwaffe tugutegeke gube mutegeke. Olwaleero ababoda boda bategeke tosobola genda n'ova nga pakinga boda wantu n'okola olina okusooka n'osaba oluki. Tosobola genda mu kikuubo n'oteekawo obuteesi dduuka. Tosobola genda mu katale n'oteekawo obuteesi mudaala n'okuyimba muleke tukutegeke tusobole okufuna kuriimu ng'alina gye tukoze ki tubeere n'omuyimbi ng'alina ID emulaga nti muyimbi ng'alina IPI number kwasobola okuba kati ndina omukulu okuva mu UPR esono omupya gwe bataddewo gwe tugenda okolagana naye nkwafunira akasente ke omuntu abeere nga ali recognized. Mbadde nsaba mwawule ebintu by'okuyimba kuno ne politician okuyimba mulimu ng'emirimu emirala bambi mukujje mu politics temuteeka mu politics fe tuli baana bamwe tuli baganda bamwe tusobola okubakolera buli kye mwagala singa mba mutumatiza temukanga bukanzi. Siwe chiri, mtuleke twegatte, tuogeze doozi limu, tutwale gwanga mu maaso, ebisigadde tujja kola ki? Tujja kuwira abantu. Eyo nga tuvudde Mukama wange era mbadde nsaba ojjompe kafuba, kubanga okulwana si y'ensonga.
Tokino bangambi jangu kuwehaga obusungu obwo kakalize ndi muganda wo. Aha mukama wewa. Tokino. Jangu sese moza kunse. Jangu sebo kuse kutyao. Ensi obusungu tekola. Kato ya mukubireko Tokino nga wajja. Jamani sese fire. Aje tuwewe kahaga sebo ensi tekola bwetu. Ensi ya mirebe pama kama jakola chi. Ono Tokino. Jayagala. Ewo chene na mukama wangu. Nse ndi muganda wu Nibu kawa kana katunga tekana wa kutandi kambiri Buka wongu ni rugeno kula nga napani kachari yonka Mpaka fuba, mpaka fuba Atua Mpagala nye muganda wu Fenda tulimu struggle mumbira zafa Jangu tuogere, tukirize tuwegata wa imbi banji Mujemu tukovisi inge, mutumuli ruwachi tuinoko na mimagana Bambi temutugana kwegata, mjia kwa mkoza uwi Aha Divided we fall, at united, together we can. So come and come, someone aman. Kakati mbade saba, njogelira aba imbi benchikirira. Mwami nseleko mkama wange, muganda wange, kwagala nyo. Nange nze musuza sebo, kwagala nyo. Iranja galoko kakasantinze, nabade masaka, ngebele netuka o. Nzo mkubantu iwa soso kubido kubikira. Kubanga kato, mzade wange. Nina abadde walira nitandikira o kubanga kola chi. Nzija Yesu mwurachi diwano Guno mkoro kugenda kubaka haba imbi Haba suka mwina mwita mkama wangu Ida haja Mfuna burundi Ida wanji bacha jamuchaba laba Munange Tuagana njoka toku baba divasa tayironga Fibanja inabi ya tusinga Habande mzanyi, habande muna maulire Habande muimbi, habande politician Habande vasa tayironga Atemu talent mtu wali vasa tayironga Yeka waka So tubade tumwenyumiriza munyo tuino kubera wenyo. Kwa Uganda National Musicians Federation tugenda kubera o na dala kuna National Theatre ya tusaba mu kirambo kyenga mulimu okumuyimbira. Tugenda kuyimba tu celebrating abayimbi abawera 50 bane kaga nesa. Tugenda kuyimba kuna National Theatre na tu celebrating obulamwe. Tugenda chikolera chitwache yami. Fetuli bakubi babivuga tuli bayimbi Tulibazanyi, bulichimu tugenda chikola kuna suno theater Na tuwele kina muganda wafe Muati kubanga bande artist Sebo echa unchukuhuli na mazima Era tunja kumawe ne package Jetulete ya wamu Kuyamba kuyenteka teka zo kuzika Na ukubanti na bantu babira u mbira yona Echidala, nze nganze Ne muganda wange, badiru na mchondo kubanga tushika niba na wandi ukupono Nze nja kusobolo kuwa yonganze omu Nja kumenda kuwa ya kakadeka gine katamza kubiri Amine So now I'm going to go to the house. Ebi obufuzi, wanaba sazao bingira, bingire nga iye, nile komunimu kuno kwetu mkule, mkama wawo kisa. Thank you so much.